kwefuga empuliziganya mugwanga communication neba maulire ne empuliziganya yonna neba jikozesa okufula abantu okutegeera ebitaliwo nebalimu okutegeera ebyandibadde nga byebyebiriwo kino kyembadde nkugamba nti tebajja kukkiriza fe abalina endowooza endala tugende mu bantu tubabuulire era ndowooza lwaki banzikiriza leero ku BBS lwaki era ne BBS nazo kimanyi kati nze simanyi lwe nakoma kubeera ku CBS togenda yo tosobola kugenda yo Do you know what? Abatufuga bafuga empuliziganya boyita kukyebaagala nga bakugalawo ate gwe ayogera bye batayagala tebajja kukkiriza otuuke mu bantu obyogerereyo ensonga lwaki bagamba nti musobola kubeera mu matawuni gano kubanga bakimanyi mu matawuni abantu abawangaalira mu matawuni balina amakubo mangi mwe bajja mawulire so tebafaayo nnyo mu matawuni era yensonga lwaki ne mu matawuni tebasobola kusaagirayo nti babe akalulu bakolechi naye bagamba nti fe obuwagizi obwaffe buli mu byalo gye mutajja kuyingira